Kitulemye. Allah atugezesezza, sheekhe. Olwaleero ekisinza okwonoona famire z'abantu butabeera na bugumiikiriza. Ekisinza okwonoona amaka g'abantu butaba na bugumiikiriza. Nabugumiikiriza. Ekisinza okuleetera abaana n'okufuna ebizibu butaba na bugumiikiriza, sheekhe. Kituufu. N'agumiikiriza, n'akoppa, n'ava nga akoppa ebintu ebitali ku nteekateeka za Mungu subhanahu wataala. Kati sheekhe, okimanyi nti olwaleero Allah bwa subhanahu wataala bw'agamba nti linabuluwannakum min shay'in Walanabluwannakum. min khawfi Waljui. waljui. Sheekhe, abantu abasinga obungi basiibu basiiba, naye obutabeera na bugumiikiriza basiibulukukira ku haraamu. Wallahi kituufu, sheekh. N'asiiba olunaku lulamba. N'asiibye, asiibye Ramadaani yonna, agisiibye, aliisa abantu be, naye nga mwajja riziki mwalya tagumiikiriza. Tagumiikiriza riziki ya haramu. Basheekhe bangi, abantu bangi, sheekhe, obutaba na bugumiikiriza. Sheekhe, olw'obutaba na bugumiikiriza n'afuutukamu ekigambo. Ne weebuuza. Balesa embeera, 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 embeera. Ne weebuuza nti Navamu mbeera ekigambo. ki? Obutagumiikiriza Sheekhe, nabwe tubirabyeko. kityo. Allahu akbar.